butereevu mbeera mukwano gwo Samuel Segawa nkwagala nnyo nkwagalya ddala mu nnya lya Mukama Yesu twebaza Mukama Katonda oyo leero 22 omwezi gwa kusatu tuyingira omwezi ogwokuna Easter eryawo eyingira kubye kodi Easter naye nga Mukama agulumizibwe mu nnya lya Mukama Yesu baana ba Mukama nambagala nnyo nno awo nyiri woba obuuliza ku bantu tweyongereyo amina neyanza Triple S omukisa guno gwompadde okubuuza ku bantu ate n'okutukyaza ku programu eno nga bulijjo wedde mu kusande abalungi abatulaba ku KTV ate nammwe abalungi abatuuliza ku Kingdom FM nange ntwala mukisa guno okubalamusaako Mukama agulumizibwe ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza obanga oli mulamu Mukama mwebaze kubanga waliwo abatakimeekinze olwaleero okubeera nga batuuse wano olwaleero ku ssaawa zino nga baafudde bagenze naye obanga gw'oli mulamu mukwano gwaffe omulungi wosaana okwebaza Mukama kubanga Mukama bwakuyambanga n'obukeesa bonna mwebaza nze Pastor Moses Mulumba okuva wali mu Christianity Focus Center e Nabbingo mbalamusizza nnyo mwebala okubeera nti mwatulindiridde dda wano ku wedde mu kisande tumanyire ddala nti obulamu bwo bugenda kuweebwa omukisa tugenda okugatta ettofaali ku bulamu bwo era tojja kusigala kyekimu kubanga programu eno ekwata ku nsonga ez'enjawulo ate ensonga ezo n'ozitegeera bulungi kubanga kubeera kusomesa wano ku wedde mu kisande tosubwa ne munno mukubira essimu mugambe nti weddemu yaffe yatuuse dda mu linnya lya Mukama ffe Yesu abalwazizza tubasaasiddeko nnyo ate nammwe bafiiriddwa ab'eŋŋanda mu famire yammwe mufiiriddwa ab'emikwano tuyimira wamu nammwe mu kusaba Katonda waffe kibayiseemu bayibuli nga bwesomesa ye Katonda atabulawo ne mu kaseera akokulaba ennaku tubasabira Mukama abanyweze mu kaseera kano mwenna bafiiriddwa so nga ate nammwe abafunye celebrations ez'enjawulo era nammwe tujaguza wamu nammwe mu linnya erya Mukama ffe Yesu abali eri nabagambye okusaba okusabira olukuŋŋaana z'omwezi nga 22 si lwaleero mpaka ku sande z'ennaku 8 Sunday to Sunday kati olukuŋŋaana luno baluyita the Lord's Visitation Crusade and Seminar kukyalirwa kwa Katonda Mukama akyalidde ekitundu kye bayita Salaama Masajja Kazinga n'ebitundu ebirinaanyeewo nti banna Salaama era banna Kazinga bawereddwa omukisa bakyaliddwa omanyi omutwe ogwo gw'amaanyi nnyo gukyusa ebitundu omutwe ogwo omulabizi gwe yajja nagwo mu Kisenyi era ndowooza ojjukira ne ku bigundi byaffe edda ebipande byaffe byabeerangako waawo mu Kisenyi oba kitegeera era ne trumpet choir the Lord's trumpet choir kyava eri mu kukyalirwa nga Mukama awadde omulabizi ng'amutumye mu Kisenyi kubanga ekisenyi actually nti bw'owulya ebyafaayo bya Kazinga we kutugenda bw'osoma ebyafaayo byawo twogeddeko n'abasajja ba Katonda abaliranye ekitundu ekyo abamu tubaleese ku mpewo ne bw'oba bageraageranya ebikolwa byawo si byanjawulo nnyo n'ebyali mu Kisenyi mu biseera ebyo nnaku ezo kubanga omulabirizi akuwa ebyafaayo bya Kisenyi wano bwe yali nga bwe yali akuwa ekiseera waliwo yatugamba nti nga bataddewo akakanisa ffe tundaba kujja nze najja mu Kisenyi baleka bajja 93 ate nze najja 1996 nze lwenyingira mu kintu oba kitegeera kakati omulabirizi atugamba nti mu biseera ebyo nga bali mu kakanisa kaabwe baleetanga nga baaniriza abaweereza ba Mukama kitegeera kati mu biseera ebyo waliwo omuweereza wa Mukama eyajja yali mukwano gwe bwajja yajja n'emmotoka naye yali yakagipaakinga okuyingira mu kaofiisi ka Bishop akali akatono nga yakagipaakinga bw'ati omusajja agenda okudda ku mmotoka ye wagira essaawa nga battery tekuli nga abagezi ab'omu kiseera ekyo nzijjayo omutwe Bishop gwe yajja nagwo ogw'okukyalirwa era nga gwagenze nagwo ekazinga nti ogwo omutwe gukyusa ebitundu nti
omutwe omulabirizi mukama gwe yamuwa okuyingira nagwo mu Kisenyi Kampala Central tegwali ka Kisenyi kyekimu ekisenyi mwalimu bamalaya kampu nga 9 mwalimu abatamiivu mwalimu abafuyi b'emmindi mwalimu ababbi n'emisana nga tosobola kuyita mu Kisenyi anti nkugambye Batwe tebagibba kiro bagiba misana omusajja olwa nga omubuulizi nga z'okubuulira ali mukwano gwe nga yakapaakinga bakapaka namba mukwano gwange bamulabiriza olwogira bagera Batwe ne bagifulumulamu mbu ate nga tebali wala kumpi mbu waliwo olusuku nga gye babuwa matuka ne bajja ne babatigomya olusuku olwo siwe watudde kati ekkanisa nkugambye bwaguuga ku St. Focus Center kati kwetudde omwatulanga ababbi kasitababbanga ekintu eri nga bajja nze nkulaga ekitundu engeri gye kyalimu nti mu biseera ebyo nga Kisenyi tategerekeka nga be balimu kati olaba bwe kibanga obumenyi bw'amateeka nga buli ku high level bwe kibanga amafuta ago gakyusa Kisenyi kati nga wetwogerera Kisenyi yalimu ababbi mulimu batayikuni abasitula ebizimbe mwalimu babbi ba Batwe mu biseera biri naye kakati mulimu batayikuni b'ekibuga ne bagamba nti ekyo kyani kya Bosco nti Bosco ki ky'owomugaga w'omu Kampala nti neruddawa nti mu Kisenyi kati bwebanga amafuta gakyusa Kisenyi okutuuka ku ssa eryo kati Salama Kazinga agenda kukyuka kitegeeza nti gw'oli wa mukisa bw'obeera kitundu ku abo abagenda okutwala enjiri Kazinga omukisa gujjirawa nga bwe nkugambye number 1 Gulusabire number 2 Luwagire kubanga nkugambye nti sente nga bwe twabala sente nti obukadde gwe twabalira luli bwali mu bukadde nga 120 naye bwe twogerera nva bagamba bano nti tukunikiriza ebibiri ate nga bijja kuwera olw'ensonga nti waliwo ebitalengererwawo naddala mu kifo kiri we twateeka nti ebitaalabirwawo ebitalengererwawo bikyusiza ekintu ate nga tubiraba ku ssaawa esembayo nga tokyasobola kukyusa alina kuzisembedde kubanga ewiiki eno yonna mukadde waffe omulabirizi abadde yeebaka kitono nnyo yeebaka bukya kubanga alina okubeera ku venue ebimotoka ebyettaka birina okujja okulevolinga ekyo kyogedde kikyamu akyeyabaka bukya ati yebaka essaawa ntono agamba kati olwaleero yebasse ebimotoka obiraba ebikola oluguudo kati okulaba ekifo ekyo omulaba taddemu gambutusi tasobola kuva ku ground okujja nga alaba ekifo kiteredde bulungi nkugambye basima muli aganya gayitirivu jukira awo waliwo mayumba abantu basulanga waawo waliwo mayumba omulabizi tumwanirize mwebale okunyaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwebale kuba kumpewa abatuuliriza nammwe mwenna mbataddemu ekitiibwa mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Mukama yebale kuba nti abakuumi yes engeri gye mbasanze nga mwogera ku crusade y'esala ate naddala nga muli mwaka akawakatirwa akalaga obuzibu bwe twasanze ku crusade ate etakyadda mabega ekyayongezebwayo nkugambye nti engeri inakutandika lwaleero naye obuzibu bwe twasanze bwe tumagana nabo nga kumpi tujjula okusulawo ewala ku lwokuna navuddewo kiro nasiibyewo ku lwokuna ate nenvaawo kiro ku ssaawa agaba gakyali kiro 11 okumakya ze nayingidde nagenzewo kumakya nenvaawo kumakya natuukawo kumakya ssaawa nga 4 natuukawo nga ssaawa nga 4 ziyinza okuba tezaawera bulungi naye natuukawo nnyeze kumakya mu bulire nabuyingidde 11 sebo nga nze site engineer foreman oli ku ground nga ndi ku ground nga byetaaga okulowooza kungi olwadde lwakuno ku lwokutaano navuddewo era ndoza abantu tebandabye mu night prayer kuba ndi omusongedde ddala ku lwokutaano navuddewo 6 gwa kiro naye nga ate nabadde nakeddewo ng'okutuse bulungi nnyo ate ku olwaleero tuvuddewo 8
ogw'ekiro kati awuliza yandegadde okumanya ng'olwo kiki ennyo lwaki bulijjo mukola crusade mubeerayo paka bwe mutu ne ku national prayer day tembeerayo bwe mutu why this time akati Salama Crusade ground ate nga first of all ebitundu ebyokubuliramu enjiri biwedde mu Kampala ebitundu bingi ebibangirizi biweddemu nti ebitundu bingi bizimbiddwa massively ate n'abateekateeka ekibuga ebimu ku bintu bye batalowoozaako nti naye community bwe zinayagalanga okukola invent community nga zigenda kukola invent ene invent ne bwetaba yanjiri banaateekangawa kubanga balabiriza edda baalekangawo community grounds mu mawanga gaakula buli community ebeera ne community grounds buli community ebeera ne community grounds abantu mubeeramu omuzikiti mubaamu ekereziya mubaamu ekkanisa mubaamu essomero waliwo ebintu ebimanyiddwa nti biteekwa okubaamu recreation ground basomesa abantu ebyobulamu webakuŋŋaana ne bakola ene invent ezze mu kitundu bakiwulidde oyinza okuba kusanyuka kukola ki buli kitundu kibaamu naye ensi yaffe disorganization egenda yeeyongera kuba twatute crusade Salama naye amazima gali nti onoonye ewantu wonna wooteeka olukuŋŋaana Salama mbunene bwe wonna bazimbyewo abakulembeze baffe ab'ebitundu abakulembeze b'ebitundu ebyo ku bintu bye batalowoozaako nti bannange tukoze tutya waakiri tusevingeyo wali ekitundu ekyo abaana b'okukyalo banaazanyiranga omupiira byanfuna tewaba ebyenfuna buli obutaka buno obunanka ne babutunda paka kuwulira bubi eyo planning level y'okuplanninga bwetyo tebanagituukako tulaba nga kiri very unfortunate okuba ndi bantu community etuuka nga tebalina recreation ground tebana kisawe bakolera baganti bane waliwe tukolera ebyemizannyo waliwe tugirira ebyemizannyo exercise tewali so it is very worrying situation kwegwanga lyaffe engeri gye tuli kutemu n'engeri gye erikulamu etiisa nolio ekintu ekyo nakyo tolina wogenda kakati ekifo kyokka kyetwalabawo oba kye baatulaga ekibangirizi nga ekifo kya Yunula kubanga Yunula erina enteekateeka z'okuyisa oluguudo muluyita mutya bypass kyeyo that flyover egenda okuyita wagenda kuba bypass egenda okwetoloola egenda Jinja ite Mukona wonna kati eyo ojja kusanga ebitundu mu Makindye division yomu nga balina we baagula amayumba bagasasula ne bagamenya nawo abantu bagamenyawo okiwulidde naye kati baamala okugamenyawo n'eri kati Salama gye tugenze ekibangirizi ekyo kigenda ne kituukayo kati kyekibangirizi kye baatulaga mu kitundu baagula abantu Yunula yagula abantu ne babasasula abamu baamala dde basasula ne bamala ne bakola batya ne babamenyawo naye nno kati ate bwe baamala ekikola ekyo ate waliwo ekitaali managed properly nti abantu baamala basasula babagamba ayagala yawe ennyumbayo naye nga bagisasudde naye kati munaamanya nti Yunula empadde eddembe ndiwaddembe okugyamu enzigi zange amadirisa gange amatafaali gange kati naye ekitaali managed abantu baatuuka okugyawo amayumba nga bamanya abantu b'omu Islaamu ate lulimu n'engeri y'olutobazaawo abantu baffe abawangalira mbe twefaanana bwe bityo kati baatu oli byatuuka okugyawo ennyumba ye yasimira ddala n'omusingi n'agusimayo n'ettafaali lyasookayo wansi ng'agizimba n'alijjayo ayali yateekayo adikowa n'adikowa yamuyiikula n'amusimayo n'akureatinga diiki eyo bw'aba yalinamu akatoyireti ako nako kaasigala awo n'okukaziba teyakaziba kaakati ebinnya by'engeri ng'eyo si bye byokka ebyalekebwawo naye waliwo n'abalala abajja nga ennyumba zonna mu community zimaze okuvaawo ne wabaawo ayagala okwekubira ku matafaali anti ettaka lya Yunula ejja kujja eyiseewo major project oli ayagala kwekubira ki matafaali ge kati natijjukira omuntu w'amatafaali tasaaga ayinza n'okusima ekinnya obugazi nga kiri fuuti 3 ku 3 ate nakka 9 nange nyina gye nateeka famu y'ebyennyanja ekitovu nange ettaka bwe lityo nalisanga nendigwako nendigula nga lijjudde ebizibu ebifaanana bwe bityo ate bannakampala bw'amala okusimawo amatafaali wangi akakaba kafuuse kayanja
kati oluusi engeri y'obuyanja obwo engeri gye babufiiringamu oluusi baleetamu lole za bisaaniiko n'agijjuzaawo olwo nno kwe kuzibikira kw'e Kampala ku nguudo ne bateekako ettaka. Kakati kuno olw'okubanga yali yonula egenda kuyisaawo oluguudo n'ab'ebisaaniiko tebaatawaana balekaawo omuddo ne gumeramu obutoogo ne bumeramu obutoogo ne bumera kakati bo ne bukola gundi ne bukola level n'eri yonna gye gambe ziri ditches ziri zebajjamu amatafaali we baasimula emisingi kadde wamera omuddo. Kati ffe tugenda okutuuka mu kitundu ky'Essalaamu okunoonya Crusade Ground w'eneebeera batugamba naye ffe wano tuteekateekawo waliwo saakaasi oba oyagala nawe oyinza okuteekawo waliwo yateekawo awo saakaasi awo waliwo n'oluganda yateekawo awo mizindalo ne babuulira. Kakati jjukira obuddo bumeze bubise ebinnya biri byonna bwekungula laba muddo kirabika abasaakaasi ajja wenkana wowo kuba yekyuma kyasimba yakolera waggulu yaate abange ye ne bw'aba afunyewo n'afunawo 2 kisinda saakaasi sayizi ki gyaleese. Kakati mubantu babeerabeera wanne ku saakaasi era n'abantu bayitawo wano tulaba bagenda eri balina gye bagendagenda mu ndege tewayitayo mmoloka gendayo motoka tezituuka naye kakati ekifo kye baatulaga ate of course nga kyekiri mu community kyokka tugamba okusaawa obusaayi tujja kuteekako abasaawa munnange nga tulanga kifo nga bwe tubadde tukiranga era twakiranga bulungi nnyo nga namutima ate kyekiri mu community kyokka. Ebifo ebirala ndozi ebimu byaba amadiini akiwulidde eddiini ezitaagala bulokole ezitasobola kukkiriza nti goleete crusade egiwumuze mu compound ya Kereziya oba mu compound ya Church of Uganda abajaga nedda ssebo ekyo kigenzi wala tulina sooka kwebuuza ku paapa akyogerako kyekyo ate ebbaluwa soolo gikwatira oluvannyuma lw'omwaka mulamba ebbaluwa soolo giddamu oluvannyuma lw'omwaka mulamba naye mwana nga ate bw'oba oleeta bintu birala babikkiriza bw'oba oleeta kulonda nga waliwo akalulu ate babikkiriza mu kompani bwe bagamba nti oleeta njiri ate nga nabo bakyaki bwe bagamba nti oleeta njiri bagamba tulina kusooka kwebuuza kwani ku paapa kwekyo kakati naawe olaba nga tolina tojja kugendayo kakati munnange okukakana nga tutandika kusaawa kitundu maama nnyabo si esizoni y'enkuba olwo nga tutandika okulaba obutaba n'agataba n'obuyanja sizoni ya nkuba solution kuleeta bamuyita bakafiri kuleeta ttaka ebinya ebyo bijjuze naye maama ebimu nga bijjuzika ebimu tomanyina bunene bwabyo kakati ate sizoni yankuba kati ate lyoleetawo ttaka lyeritoba okulireeta okuleeta obulesiritalo moroka twaketa okuliyita lyereta lutalo ettaka lyoteeka olifuuka akadongo tuguze ettaka okulimala ku nsi okulimala gye balitunda simanyi ekiwulidde n'okufiiringa aganya n'okukola ki. So it has been a very very challenging project ebadde challenging project nebye tukoze awo biki nabyo birabikanga bibadde bingi ekiwulidde sebo kakati nno ye challenge eriyo kika kya tractor twagireesaawo buli kika kya tractor twagireesaawo zebayita manya gundi zebayita bulldozer zebayita compactor ndozo girengedde compactor gye bayita manya amanya ag'enjawulo ate nga abaami abo bakolera mu hours definitely nkugambye ate mumala lusi gireeta nemala nesende yazitutedda nebagamba ekikabo ekito sikyetwadde twetaaga kirabika ekikabo ekito sikyetwadde twetaaga kirabika twadde twetaaga wildola kirabika twetaaga wete kati ekiro basobe batugambye nti omaze dde okusasula millions and millions of money loleeta kamala mugireetawo emitwalo 55 buli lole gyoleeta naye ekyewunyisa nti obungi bwa lole ze twakaleeta tezimanyiddwa muwendo naye ate oyinza okugenda onozinonyawo nga toziraba kuba anti bwekimala okulimira ebitabo bimala okulimira ebinnya ebimu bimala okulimira okiwulidde. So that is the challenge. Era nkusanze ogamba abantu nti batuwe ku ssente tugende tubuulire enjiri yo mbufunze tebangako ya layisi era tebangako nyangu wangi Yesu mukama waffe oba mukama wange oba mukama wo oba mukama wo oli ampuliriza yamukositinga bulamu bwe
fenna eri mu tukositinga ssente oli yawaayo bulamu andi yanoonya kyasasula alokole nze naawe nga takiina okiwulidde tebangako ya layisi tegendangako ize wangi Yesu yamukubye emigga ekiro kiramba kati gwe ng'oli mu kwesasirasaasira n'okulowooza nti ssente ate ziri important nnyo bwe kituuka ku ssente olwo enjiri tugiveeko kakati ate olwo Yesu yayawaayo obulamu wangi okimanyidde olunaku lwe bamukwata yali alina omukisa ogudduka yagulina yalina opportunity edduka kuba bamunona kiro omuntu ekiro tadduka ate nga bazena bitaala ate bali balize n'amatooki ate yabalengerawo nga bajja n'amataala bazze n'ebitooki bamunoonya mu lusuku yali tasobola kudduka naye yamanya nti okulokola nze naawe bwadduka tuba tugenze kubanga yababuuza nti munoonya kubanga waliwo nabbi eyadduka waliwo nabbi eyadduka ye nagamba nze ntayi naagaana mujja kutta mulala ate si mu mirembe egyayita gyokka si mulembe gy'abagundi bokka waliwo gundi ye yadduka baali bamuno Eriya Yezeberi yali ayagala omukwata yadduka emisinde taata ngadduka Bayibuli ega nti yadduka nga datisani n'omuddu n'amuleka yamwerabira emabega kubanga kati gwe nkulabye badde oyagala kuleeta Nabbi Muhammadi nti yadduka e Makka n'agenda e Madiina bagala mukwata kumutta naye n'Eriya manya gundi naye musaasire Muhammadi musaasire naye yalabika yali yawulira nti n'Erisa yadduka munnange yamalamu omusubi kati tekyatandikira ku Muhammadi ekyokudduka bakunonya waliyo naye bannabbi abamu abaawa amatoka ne badduka naye omuntu yekka gwe tulinako obukakafu atadduka ayayiwawo omubiri ayasigalawo nga bamunonye ku lw'abantu be n'agamba waakiri kanfe naye setaani togenda kutwala abantu bano mugenda oba kiragisa kufa kanfe kubanga nkitegeddeko nti kyetagisa nakuyiwa musaayi ku lwabwe omusaayi gwengenda okuyiwa gwe genda okubanaza ebibi byabwe n'olwekyo munzite naye abantu bano bawone kakati kibayita laavu ate tali mufiya kakati abamu kufa ebibandikwa buli lutubisoma tusomoozebwa ogenda nogandi oba obulamu bwange bwe mbampa priority nebake nga bukyali ku ssaawa 3 ng'abalala ze beebaka nji naye ate bwomala nojjukira zino ennyiriri ziri wano mu Bayibuli ez'abatusookayo okubuulira abatusooka okubuulira wali osomyeko olunyiriri oli mu kitabo kya Matayo no bikolwa by'abatume essuula 2 olw'24 olulunsomooza nnyo munnange ate ng'ekibi nti nalusoma naakalokoka naye bwe bituuka kukolera Mukama bwe bituuka okuba kati wali eri neyeewuunya nnyo n'agamba bano omusajja agambye ava ne ku ground ssaawa 11 n'ava ku ground ssaawa 6 bannange omusajja munaye taatufeeko ng'obudde bukyali taakola bambi konsaani yo nnungi ne fiya yo nnungi naye ekikulu nti ate waliwo betugoberera waliwo obuufu obwatusooka mu kkubo omulabirizi ogambye ebikolwa abatume 24 yesebo 24 olulabye lugambye alutya lugambye nti naye obulamu bwange sibulowooza nga kintu nga bwa muwendo gyendi era sibutwala nga bwa muwendo gyendi ndyoke ntuukiriza olugendo lwange nsobole okutuukiriza olugendo lwange n'okuweereza kwe naweebwa Mukama waffe Yesu njagala oluddemu kubanga olunyiri olwo lukulu nnyo okutegeeza ng'enjiri lukulu nnyo ate okkirieko ne wansi otuuke n'oli waasomye agambye ate olunyiri lugambye tuli mu bikolwa bitume 2 olw'24 naye obulamu bwange sibulowooza nga kintu nga bwa muwendo gyendi era sibulowooza nga bwa muwendo nnyo gyendi ndyoke ntuukiriza olugendo lwange n'okuweereza kwe naweebwa Mukama waffe Yesu simanyi owulira kuweereza kyokwo kuweereza abantu baagala okuwulira kuweereza kyokwo kwe yaweebwa Mukama waffe Yesu kusuubula matooke nona bintu China kukola ki kwe kuno okutegeezanga enjiri ey'ekisa kya Katonda bwe buweereza bwe yali yaweebwa okutegeezanga enjiri ey'ekisa kya Katonda nina so abantu abo nga omutume Paulo they really inspire me so much. Amen. For sure. Bakusoomooza noddayo n'olowooza nti what is life about? Obulamu buli ku ki? Buli ku kuwangala myaka mingi nnyo naye ng'ensi eno ogirese tolina impact gy'ogitaddeko kuba mu Bayibuli omuntu yinamu abantu babiri.
asooka bamuyita Adamu yawangaala emyaka 93 plus. Tulinamu owookubiri bamuyita Yesu Kristo yawangaala emyaka 33 gyokka. Wow. Ani gwe tusinga okutendereza? Ani ya impactinga ku nsi eno? Ani yaleka rekodi ng'eri positive? Omwami oli gwe nsoseeko gwe bayita Adamu ayawangaala ennyo. Tewali bimwogerwako okuggyako okulya ekibala. Kumpi asinzoona emyaka 9 ekimumanyiddwako omwami Adamu. Bayibuli yonna buli oyogera ekigambo Adamu omuntu kyajjukira kulya kibala. Ogamba ono yali ekibala n'atuleetera ekibi ekisikire kyekimumanyiddwako. Tewali we batugamba nti Adamu n'azimba ekibuga, n'azimba ttawa, oba n'akola bw'ati, oba Adamu yagira bw'ati, oba nothing. Ekintu ekimanyiddwako mu myaka gyo 93 kibala kulya bibala. Oyinza okuwangaala ennyo naye n'oleka bizibu ku nsi ng'ekikumanyiddwako impact mu bantu ng'ekikumanyiddwako bye bizibu byewaleka. Kyokka tulina ono ate Yesu ate yawangaala 33 gyokka naye ensi eno yagikomako. Yaleka everlasting impact eyakoma ku nsi eno. Ffenna impact eno negitulina mu Africa wena yatutuukako. Ayogerwako mu nsi yonna. Wangi mu America abantu bamusinza, Canada bamusinza, Japan bamusinza, Uganda bamusinza, mu Africa bamusinza. Buli mudagandi ogamba Yesu ye mulokozi n'emyaka yawangaala emeka 33. Ekyo kuwangaala kuno sinna kuvumirira kulungi naye tukwegendereza ennyo nga bw'owangala bweweebuuza ekibuuzo naye singa mbadde ŋŋendedde wano kati nga ŋŋendedde wano ensi erinjogerako ki mu byafaayo. History agenda kunjogerako ki because what matters is not the length of time you have lived here. Myaka mingi ennyo gy'omazeewo naye nga tolina ky'ogasiza nga tolina ky'okoze kati fe tulina abantu abatu inspiring. Nze lwakuba tonnetegerezanga nnyo naye bwontunuulira ennyo abamu ku banya inspiring aba mentoring abansumba ye omugenzi Deogracias balabye ekkubo. Wangi sijjukira bulungi emyaka emeka gye yawangaala agirina agimpeereze gwa ampulidde naye taata omwami yagenda bukyali naye yaleka akutte ku nsi eno era abamukufa abamulabako sinnalaba musajja amwenkana. Kati ndoza olaba gye kiva buli kyokola ogezaako okwagala okwesaasira nojjukira nga yakumentalinga teyalina mu kwesaasira naka. Era buli ayita mu mikono gy'abalabye ekkubo alina omutima gulinga gwa kijaasi. First of all tomubulira weather, tomunyumiza distance, tomunyumiza challenge yonna, manya environmental challenge, manya geographical challenge, manya financial challenge, tolina kyonyumya. Hulinga tomunyumiza ebyo. Omusajja ya Katonda wange twatambuza ngami n'ebigere mu Kampala muno. Just nga baganye buganyi nti enjiri tejja kubulira gavumenti ng'egiweze. Twalina omutawunikira bamuyitanga niyiga eddala ndyerabidde oba yeyiga Christopher Yiga yaweera enjiri n'agamba tejja kuddamu kubulira mu Kampala ngiweze. Yiga yali meeya yali kale muyite town clerk okubiri kwe kuli ekimu. Balabye kuba natugamba tuyingire mu kusaba n'okusiiba. Omugenzi oyo omutume balekwe tuyingire mu kusaba n'okusiiba ekibuya wolabaawo kati obaita preparis netuyingira mu kusaba n'okusiiba kwa mwezi mulamba ebyenga bya kijaasa training kijaasa mwezi mulamba kusaba n'okusiiba oba nnyo damazi oganya kawungeezi bw'oba n'oluma kagundi akantu konna koolumyeko kawungeezi okusaba musaba kuva ekawungeezi mpaka kusala mwenda ogwekumakya bw'osaba tokkizibwa kusumagirira tosumagirira mu night prayer yago mu prayer group yani yabalabanga mwali bwe yamanyanga nimujja kwebaka musaba mwetooloola teri kutuula ate yakulembedde mwakusanga otudde ng'osumagira mu bwoti ngero omuntu bwe yali badde n'akusamba obugulu ne budda waggulu naye bw'ogoloka ate nga tobinyiigira ogobererawo ekiwendo ng'okigobererawo nga bakimanyi nti bwakusanga webase ojja kunyonyola ekikwebasa obugulu bw'asamba ne kati okusiba n'okusiba ne mukumala n'aga nti kaakati twagala kuyingira ekibuga ayawera enjiri atubulira ani yagiwera ne tulumba paka ku Sitewolo wali by the way tetwasookera naku ekyo twajja ku owinaawo wolaba kati olujja lwe bayita paaka we tugireese enjiri ku kifuba oli yali yagiwera mwezi mulamba oli kati bayitawo hamu
paka yadi oli yali yajuwera kakati nno ffe twasooka kusaba na kusiiba balabyeko natugamba kati buli omu kumwe kwata bayibuli yo tugenda Kampala tuyingira mu kibuga kyokka enjiri bagiweredde bagabuli bakwatako ng'agibuulira komera nagamba nga ani agiwera yayogeranga bwa tuyinkwata bayibuli zammwe mukole omusuululu tuyingira ekibuga musimba layini muyita ku kwiniziwe tokkirizibwa kulamusa muntu mu kkubo enyiriri azina mu bayibuli azina mu bayibuli tolamusa omuntu yena mu kkubo okiwulidde olina kugenda bugenzi tozijjukiranga gundi elisa yali atuma Gekasi agenda azuukiza omwana namugamba tolamusa omuntu yena kakati ono yali atutangira okutuuka ali mu kkubo ate tutandika okulamusa tukola agaboozibozi n'abantu abalala abatasabye naffe abatasibye naffe bakubuuza olagawa tugenda ku njiri mu kibuga tebabakwate bajja bakwata ko ye tologeza nolamusa omuntu mu kkubo ne tukwata bayibuli taata mu ssuululu moja paka mu kibuga buli munaga ndi bannange abantu babawera tebaddangu ne babulira enjiri ate bayibuli zebakutte tebagenda bakwata tubigere tewali kulinnya muyingira kibuga tewali kulinnya moroka muyingira kibuga ate yakulembeddemu ate yakulembeddemu paka kuowinaawo paka yadi nitandika ogibuulira buli munaga ndi Katonda wange leero tufudde ababagana okubibuulira enjiri ate kati bano bazze gibuulira nga kutuyimba yali ayagala nnyo okuyimba n'okubuuka tuba mu dakiika 3 nga poliisi emaze otusalako n'amagye balese poliisi n'amagye mweno gavumenti yennyini NRA engetusazeeko kuwina ku paaka yadi webali nnyo okukakkana nga batugamba wewe nyamanza sirika mangu twagala kumanya ani abaleese wano baagala kumanya balabye kuba ababuulire ani abawadde olukusa ani amuwadde olukusa okujjaawo ng'abafaako yagagenda mu maaso nakuyimba jibuluji Katonda waffe alini bambuza sebo linda ko Yesu mulungi ng'agamba baana bakuba engoma tetwaleeta byuma by'amaanyi twali tuleza na zi megaphone agamba baana abakuba engoma nti kuba tugende gwe kuba engoma bano bavuyeeko abapoliisi abasirikale naye alinga tabalaba tusajja nga bayimbidde ne mundu zo bazikookinze bali wali ne mundu bagamba nyinyi kintu gani abeetoloddawo kintu gani bwe yagiranga n'abuka mu bbanga n'ayogera ennimi shekaya omuserikale ne yeeyongerayo bw'ati nga taasobola ekyalaba nga kiki ekiri wano bannange omusajja ng'agenda mu maaso n'okusaba n'okutendereza n'okukola ye ate bwe mulaba liida nga naye kyakola ate mugendako nkugambye era oluganda kalule ddala ndyerabidde nkutumidde ali eyo Gombe ali Gombe eyo kakati kalule yaliko n'omuzindalo twali tulese okubuuliza megaphone yali ya kalule wali aba Australia baali bagimugulira kalule abali abasajja banyiga abasirikale embooko zonna zagenda ku kalule kishinga mutono lwaki gwe banyo yali era mutonotono atubaga ntukatukubemu ono omugongo gona ngalinga bamukwata nga bamusobola oba bamulabangako kiki batya nga bakuba mukalule waliwo n'oluganda omulala mwerabidde twali twamukazaako lya Charles Fine yali musabi nnyo lwakuba bambi ate oluvannyuma nnyo nawulira oba yabaki Charles Fine oba yagwa oba yakolaki naye Mukama amuyambe kakati abo bakuba embooko kyali bakuba kalule omugongo ne baguyuza okiwulidde kati ne bagamba abasirikale ne bagamba olwo tumalako eddakiika 3 mulemeddewo eddakiika 3 teryadduka eddakiika 3 balabika asaba busabi ali mu kusaba mukutendereza mu kuyimba alinga atabalaba kyokka bayiye pickup namba y'abajasi bali nga 20 bayiye pickup mulimu abamagye ne polisi bakutte emundu baagala kumanya ani abalagidde okubuulira kati ku nkomerero ennyo bwe balaba nga kibatabuseeko tebategeera kibadiiringa nakyo ne balyoka bamuyoola omusajja omu n'amuwamotukira n'amuyoola ne bamukwata ne bamupakira mu kamotoka kamotoka kasimbule kagende ku CPS ne tugenda nga tukagoba emisinde batte mukama wammwe bagenda tugoba emisinde paka ku CPS yebamusoosa tugenda tugoba misinde paka ku CPS ne tugumba wonna olaba bwe muyita ku State Square nga muli bangi ate olwo nga tuli bangi n'abatabaddewo babitegedde kati ngomanyi kyakola yayingira CPS ng'ababuuza I don't care njagala kumanya ani yawera enjiri mundage
ngalinga yerese engeri gyemugeso njagala kumanya ani yagiwera njagala kumanya ani yagiwera nze njogera eri Katonda akolagane naawe yo nga bapoliisi nga nabo banoonya tebamulaba basajja nga bamugamba nti oyo yali tawuni kiraaka si ffe kwera enkyogedde okola otya bamulemu okumusiba nga bamugamba njagala kumanya yawera enjiri kati bwaba yagiwera mugambye tawuni kiraaka kati mukeera bukeezi kati nga bamuta nga tulioka tuvaayo maama nnyabo twagukira kibuye twasula tusaba bwe tuveeyo ngezaako nokulaga gye twayita otegeere ekitulimu wa gye kiva bwe tuveeyo owulya sebo balabikubo nga tugamba tugenda oyo omusajja gwe bayogeddeko Christopher yiga atubuulire ani yawera enjiri taata nyabo nga tulioka ate twabukeeza ku makya nga tusimba omusuuluulu tugenda ku Stewall tugumba mu compound yabwe yonna bayi bayita Mayor's Garden nane tujjula balabye ko nalyoka ayingira muri office nagandi abamusigale kaawo nga musaba mu compound abangambya yawera enjiri ali muno simayulira kakati nalyoka ayingira office ku office njagala kumanya bagambye omuno mwembeera yawera olusawa ziringa mmeka twata sawa tuli munya naye twasiibawo twagumba ku kesisi okumala ennaku 3 balabye kuba yagala kumanya ennaku 3 twagala kumanya ani yagiwera ne bamugamba Sesanga mebule town kirakanaganja mundage w'ofiisi ye mundage w'ofiisi ye okukakana nga bamulaga office nga Sesanga yasooka kudduka olwasooka nadduka olwokubiri nozo ogwokusatu n'abeerawo namugamba yegwesebo bangambye gwe namugamba kati nkukolimidde togenda kuddayo kutula mu office eno nkugobye neggulu likugobye galugeza maanyi omanyi Sesanga mivule gye yafiira ne gye yamalira obulamu yali owamanye wano mu Kampala yamalira eyo olukunjiri nga munaku nnyo nga mwavu nnyo nga nkugambye Sesanga ate mivule ate amaliriza atya ngaali lukunjiri ate Sesanga anti oli yamukolimira yamugoba mu Sesanga ate amaliriza mivule ate amaliriza ali lukunjiri eyo yabaliriza eyo ng'obulamu buzibu nnyo bana omusajja yali owamanyi nnyo wano mu Kampala yamugamba nkugobye mu office tokyaddamu kubeera wano Katonda akugobye omulabi balabye ekkubo bakinoonyeza yoyo balabye ekkubo yali wagundi Katayi kakamunyumidde kati ate naawe Katayi olwo yali agenzeko Canada n'amala emyaka 5 yamala n'adigirako Canada n'akomawo e Kampala ku mission y'okuwonya siriimu eyasuzanga abantu awo ku Koloko Tower naye kati biri enjogerako bya before that ate yali musajja wa munene nnyo gambye nti ate yalina muto ye muto wa Bishop Grievous Musisi ye muto oli yesebo lwakuba nti ate ono yali pastor woli Bishop Grievous Musisi pali ndaba resemblance naye nga ono ate yasumbanga oli yali wenayingira ekkanisa oli yali mudinkwa kati awo ng'akomyewo okuva e Canada olwo kati yali akomyewo okuva e Canada kati bino bibaawo tandagera Canada ebyo byenjogerako byaddako ebyo byaddako kifaananyi kye bwekyo mwebale bituwa omulabi oyo nga smart nnyo omutima gwe gwonna gwali gwa njiri oyogola yali musajja mumalirivu yonge tukyuzamu ku bifaananyi abantu bazze erinnya balabyeko baliwulira naye omuntu bale tebamulabanga oyo teyaleka kizimbe mu Kampala oyo oyogola naye alekawo emyoyo naye aleka impact ekiki Mukama Katonda yatonda gulunensi teyaleka kizimbe mu Kampala neyabulira sente ze zonna zeyafuna njiri kiki mutima gwe gwali gwa njiri nezirajja e Canada zonna naziwa mu njiri amiina katufe Mukama atusaasire ate n'okukirawo video ze tuzakisesinga tutya zireke Bishop yazisabadda ne mpozi ngabo bazze banonye ebifaananyi babifuna wabulya ne video tunazifunako tulabako ku musajja bw'atyo kuba ntera obulaba naye nga tosana bwenteranza okulaba ku mukitu eyo tosana buzanya ku mpewo nga bukutuka njiri tevaayo so
mujja kutuyamba ndowooza abanoonyeza ebifaananyi ebyo bajja kutuyamba batunoonye ne ku vidiyo ezo tulabe ku musajja balabye ekkubo kuba erinnya ndiwulira nnyo kubanga ffe tuba tuyingira bwe tuti ate ye nga agenda yaliko obujulizi abantu baawona siriimu so bwekityo ekyo nno kitegeeza ekyo kituzaayo gye twatandikira omusumba Moses Mulumba nga bwodde omusajja oyo nti yafuna n'omukisa n'afuluma eggwanga n'agendako ebweru wudde Canada n'atalemera Canada n'akomawo wano mu myaka 5 bw'obanga ogenze mu mawanga g'abazungu oba okuŋŋaanyizayo ku busente n'abukuŋŋaanya nga bonna bwebukuŋŋaanyiza taata omudde n'agamba nti naye n'atagula kapoloti Kampala n'abuteeka mu njiri kati ekyo kitutegeeza ki kubanga ekitulesezza ebyafa by'omusajja oyo yenjiri obutegera lwaki tugenze mu musajja oyo nti ye yawangayo bulamu bwe oba kitegera baamukubanga emiggo gwe tebagambye gwe teryakuba muggo basesanga mivule tebaliwo twogera biseera bino oba kitegera naye gwe ate Mukama akwadde ku ssente tebagambye jangu obeera wali mu crusade ne bagambye nti crusade etaaga ssente kati oludde bishop agambye era nga bwemulabye nti abadde salaama ennaku zino zonna gyasula ku grounds ssente nyingi naye kati gwoli eyo weesaasira oba kitegeera gwoli eyo gamba ate munnange nkyamaliza nnyumba yange oyo gwagudde mu kifuba osobole muteebereza gwagwa mu kifuba osobole muteebereza alinga Bishop Gilbert Musisi gwagudde mu kifuba aliwo si Bishop gwagudde mu kifuba mumanyi mutuddizeewo oyo kati kulokottawa lugungana lwakuwonya sirimu lwamalawo emyezi 2 oyo Charles tumwene owaffe yennyini Apostle yamuvunulanga yali avunula kumerako senta gye yava najja navunula ono oyo oyo bamuyita Chuma cha Yesu oyo ye chuma cha Yesu yennyini yali mpologoma ya Yesu eyo mpologoma ne omulabye tiziga nti yafunanga sente yazifunanga naye yainvestinga mu njiri sente ze zonna yesebo ate nga yazifunanga sente kuba mutu ageze Canada yambala emyaka 5 kugamba mu container yagaleetanga nga yaleetera mizindalo leetera mu kiki njiri mwateeka njiri gwakopa okuleeta ebintu enjiri ye mwateeka sente ze mwe yainvestinganga passion ye yonna obulamu bwe bwonna nga buli mu njiri kugambye enjiri nga yes expenditure zonna njiri sente zigenda mu njiri kakati bonoonya abantu abali babadonga balina omutima gwa Katonda nga bali kingdom solid kingdom mind kingdom committed solid to the gospel kati nolaba ffe obudde bwe tumala ne byetubeeramu nakino okwesaasira naki otandika okubuuza ne Mukama baffe wa Katonda tugenda kwogerayo ki kubanga enjiri tuvudde ku kigambo yena twagenzeeyo nga tugamba the gospel has never been cheap. Gwene Mukama Yesu Kristo yawaayo bulamu bwe ye Yesu yamukostinga bulamu bwe si bwe kiri number 2 ate teyawangaala tebuulirwa beesaasira enjiri tebuulirwa beesaasira oli akugambye Pawulo gwe tunulidde gwe tugoberera ate nga yatuga nti mungoberere nga nange bwengoberera Kristo mputume Pawulo si byagamba naye uliro natugamba oyo mutume Pawulo agamba nti mungoberere nga bwengoberera Kristo kati enyiririze batuwadde oziwulidde engeri gyayagala tumugoberere yiiyaawo agamba bw'oba onoomalako bw'oba onookola kye wayitibwa okukola bw'oba onoogassa mu mulembe gwo ye bwati wagamba bwamala okugamba nti mungoberere nga bwengoberera Kristo
kakati ate uli engeri gyamugoberera mwagambye abiri munya bikola batumi agambye nti naye obulamu bwange sibulowooza nga kintu era sibulowooza nga bwa muwendo mungi nnyo gyendi kwegamba ye yatwala obwakabaka bwa Katonda atwala enjiri atwala okuyitibwa bwe yayitibwa nga kwe kw'omuwendo omungi okusinga obulamu bwe ng'alinga kulaga obulamu bwe his life comes second. His life comes second. Prioritizing omulimu gwa Mukama gw'enjiri gusooka. Bino abantu abamu kye balina okutegeera wadde lwaliro tuleese concepts endala nnyingi nnyo ezoogerwa. Munnange omanyi tukyakwagala, munnange twagala obeereberewoko, munnange omanyi munnange omanyi olina okuwangala. Tewali aganye, that's another good thing. Naye ekibuuzo okoze eki? Bali abaana bayimba akabuuzo nga akayimba gaga mu nsi eno okozeemu ki? Tetuganye okuwangala oba ojja kuwangala oba 8 oba 9 oba 10 simanyi okiwulidde oba owangadde 10 it doesn't matter. Era ogenda kutuuka okola otya era ojja kgenda wadde ojja kufubafubako omanyi n'okuwangalamuko omanyi nkola kino nakino mbeewo no problem era sikinako buzibu naye era ekibuuzo ekitali kyanukula ekigamba bw'onoomala okuwangaala ennyo noba ng'ogenze naki era nga gwe wakola ki era nga Mukama wamukolera ki kubanga era ku nkomerero era ogendagenda naye yakusinga okuwangala namwogedde dda bamuyita mwami Adamu. Adamu yakusinga okuwangala yawangala Lwenda Plus yakola ki yazimba luguudo wangi yalina orphanage nti alisa bamulekwa yazimba chachi yakola crusade biki ebimanyiddwako kujjako ebibi ebimanyiddwako olwekyo okuwangala kulungi but okubaako kyokoze ku nsi wano ng'okyaliwo ekyandibadde priority. Kati ye Pawulo bwe mwoyo mwayimirira ng'alinga akulaga nti gano tulinga abayingira amagye wangi omuntu alina obuyinza okusoma olunyiri lino mumanyi wangi bw'ataba mulokole omulala alina obuyinza okulusoma ye mujaasi wa UPDF kubanga era bukakutanda n'ogayingira luno olunyiri lubeera applicable gy'oli tosobola kuyingira magye ng'ate obulamu bwe priority obulamu obwo obutunze tosobola kuyingira mu magye ng'ate oyimende sanda bakugamba nti kwata ekisawo tugenda Somalia ensawo giteeke ku loole kuli tugenda Somalia naye nga togenze kulya bicepere tugeze ku lutalo essaawa eno tugenda gyendi Kongo bagambye muteeke ebigugu byammwe kuyifa kuli tobuuza no na bibuuzo ngati watugambako ngati twategeera ntujja kgenda ngati tugenda kusibula ndi bakazi baffe kasita ogayingira n'olunyiri lubeera applicable gy'oli kati ate njagala otegeere abo nkulaze bajaasi njagala otegeere nti okuweereza Mukama kwenkanankanana kuyingira magye gano twayingira magye kyova oli agamba mwambale ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda musobole okuyimira wayingira magye lwakuba ndi wayingira magye gali ag'omuggulu kombatiyo tefaana nga ya UPDF naye amazima gali nti ogyambadde magye gwe kasoga ndokose kasoga mba ndokose ate ngenda kuweereza Mukama oyingidde magye kati mindset gyoteeka okuba nayo bw'ogamba nti ngenda kuweereza Mukama eteeka kuba mindset ya mujaasi ya magye oba wa magye era nga bulabira ddala byonna bye bayitamu tomunyumiza wanaasula ne mu uniport bamuteekamu ate nga bakitawo yeva waliyo ennyumba n'emifaliso naye bamugamba ogenda kubeera mu uniport training yo kati si yakusaaga olucha ne bagajjamu engoye zonna andi waze ku training engoye zambule muwevulunge mu musenyu guno okumala eddakiika 3 ate ne era genda boti emita 6 ng'ate bodda tambula nga wewalula ate waggulu bataddeyo sengenge okitegeera tambula akufumita era gwe obasanganga n'amayinja ago tebagagula mu supermarket bagakolerera you have to go through something okiwulidde n'olwekyo ate nga eyo training okuva eri ne mu ndagaano enkadde yonna genda osome judges essuula ey'okusatu genda osome ekyabalamuzi essuula ey'okusatu olunyiri olusooka olabe nti ate katonaye Katonda yennyini okusooka byonna nga bw'obikuleeyo nakino nakyo kijjukire nti Katonda gwe tukkiriza ye Mukama Katonda w'amagye ndoza natandika omuwulira nti w'amagye Mukama natandika omuwulira nga nkyalina mu Katuliki the Lord of Hosts definitely era neewuunya lwaki oba nasooka kulowooza nti Katonda ayambala nga paapa n'atambula nga paapa n'asooba nga paapa ne bwaba ayogera ebigambo n'abyogera nga paapa kubanga bakugamba ye mukiise we wano bwebakikuteekamu
kati ate nakitegeera luvannyuma kubanga ate bwe bamalanga otulaga nti bwe bayagala okulaba Katonda bayakula bw'atyo ne baba ayogera bw'atyo emirembe gibeere ku mmwe ebigambo by'evanjiri bikomyawo Omukama abeere naawe kati nze obwongo bwange amazima gali bwe namulabanga bwe ngamanyira bwe tulituuka mu ggulu tugenda kusanga Katonda ng'ali bw'atyo ng'ayambala bw'atyo ng'ayogera bw'atyo nga yakaddiwa nnyo nali manya ajja kuba yakaddiwa olwo nkyali mukatoliki ajja kuba yakaddiwa ng'ayogera nga paapa omukadde bw'atyo kakati naye ate namala kulokoka ngenda okusoma bayibuli ng'ate yeeraga nti Mukama Katonda ye Mukama Katonda w'amagye ate no n'ennyimba ezo ezimu twazimbanga ne Mukatoliki lwakuba zaatulema kuvuunula kuba tulinayo akayimba ke twayimbanga Mukatoliki ng'agamba mutuukirivu Omukama Katonda w'amagye mutuukirivu Omukama Katonda w'amagye mutuukirivu Omukama Katonda w'amagye kati baatugamba nga nti w'amagye kati naye nga tekikola bulungi sense kati nze mmala kulokoka ngenda okizula nga bayibuli egamba alina n'ennyota mujaasi mwamagye ne bazaala abamuvaamu bonna yalaba bajaasi talinayo baana bangerigeri akwagaliza kuba na kalakita na kikula na mindset ya kijaasi kati ono Pawulo kyekimwogeza bino byayogera kuba yamutegeera kyandikwa ne bwokireka obudde tebujja kutuganya kubisoma byonna tuddeyo ekinizi kyenjagala abantu bawulire nnyo abiri mu nnya anti abennaku zino bamanya tugamba bo baagala nnyo kati endagaano empya tolaba kati bano bonna abawakanya ebimu eby'ekkumi n'abawakanya ebiwebagali biriwa mu ndagaano empya kiriwa tebabirabanga tujja kufuna olunaku tubibalage bange abiri mu nnya ebikolwa by'abatume naye obulamu bwange sibulowoozanga kintu nga bwa muwendo gyendi kakati kankubuuze omuntu atalowooza bulamu bwe nga kintu wanyi sente zakutteko zalowoozanga ekintu nga ekintu ekisinga ebbeeyi mu nsi muno bulamu ekisinga ebbeeyi bulamu era bagamba tebuliiko muwendo tebuliiko muwendo kwokitegeerera nti ekintu ekisinga okubeera ekyebbeeyi mu bulamu buno bwe bulamu kwokitegeerera mwabatudde wano nolya ndaba ku TV tewali kumwe gwe nsobola kuwa miliyoni nkusaleko akafi konna kooteetaaga nnyo ku mubiri gwo negamba kati kankuwa akakadde nyina makansi yange yiino oba kale kankuwe miliyoni 5 makansi nazze nayo nkusaleko akantu kamu gwe koleeta oba akagalo oba okutu oba ennyindo ndozo okitegeera era ojja kugamba nti wadde sirina sente naye taata ezo zinnemye kitegeeza ki njogedde ekintu ekitagulwa ndi mukuzanyira ku kintu ekitagulwa kyebatateekako muwendo gwonna okitegedde kyegamba nolwekyo buli priceless ne kati ate ono omukulu bw'ayogereddemu agambye obwange sibutwalanga kintu sibutwalanga buli awo kikulu nnyo okusobola okutuukiriza okuyitibwa n'obuweereza obwampeebwa Mukama waffe kati nze embuzi ekira kyenkuleetera wano ono alina mindset eno oyinza okuddamu munyumiza ssente ayinza okubeera ne miliyoni ng'enjiri etusa okubuulirwa n'agisirikira ayinza okubeera ono asooka kuwaayo bibye abasumba bolaba bonna abasinga omungi abaliko okuyitibwa nga kwaddala va kuwona okuyitibwa okuli fake va kuba abayaayi abagenda bagolokoka ennaku zino abasumba bolaba majority abalina abaliko okuyitibwa wanyi nga tanagamba bantu nti muweeyo ssente gwekyo kirabye lwaleero ng'agamba abantu nti abantu muweeyo naye yasooka kuwaayo zize tewaliyo gwe bayita pasita ng'ali genuine atakwatanga ssente zize asooka kutema ntemanteeze kubanga era ne Erisa okuyitibwa bwe kwamugwako pasita Erisa oba profeti Elisha yasooka kutema ntemanteeze n'aziwaayo kati abatamanyi bambi bano social media beefudde abakugu mu kwogera wanji bo buli lwalaba omusumba n'agamba nange essaawa yakuleeta ssente tugende baabo bali babbi baabo batandise kubba pasita gw'oyita omubbi wali omunoonyerezaako n'omanya mmeka ze yakateekamu yasinga n'okuwaayo buli gwolaba atandise ekkanisa oba yatandika ekkanisa nze kanisa gye nasooka okutandika yali eyo Masajja era okuliraana ne gye tugenda sisobola kukyerabira nti entebe ezasooka mu kyaki naleeta zawaka Johnny Set
olunaku lwakyalimu tulina okuwulira enjiri mu compound ya church ate nga tetulina masanyalaze naye nga lwaba gatuwadde gali mu mita nga 220 sirina waya egano nayo ate nyina okulaga film ku church lunaku lwa Sunday nalanze wajja kubaawo film tewali masanyalaze ge tuba tusubira ogato oba kyekyali kigabaddeko tusubiza okutuwa akajenda takatuwadde amasanyalaze bagatuwadde mita 2 waya gye tulina ya mita 10 olwagirandula nekoma mu kkubo wangi naddukira waka abawaka banda bakule nnyabo meza nga mpanulayo waya zonna ezaali mu nnyumba eza switch n'eza mataala n'eza kyate kirungi nazirabanga nga zaali zayita ku ngulu bwezino bisenge ebyaddi nga zonna nzitimbulula ebaga bannange kakati ate abannaye bituuse ku Mukama ffe tetulina kyaffe bwe biba nga kya Mukama ffe tetulina kyaffe ebya Mukama bye bisooka ebya Mukama bye bisooka ebyaffe ne bijja waya zonna akayumba konna nekatimbulula nenzitwala nziyunge no n'amasanyalaze firimu olina okulagibwa mu nyumba ya Mukama seba abasumba bawaddeyo ebyabwe tebawaddeyo budde bwokka bwataddemu sente zaabwe gwe bulolaba ekkanisa gyosanga nange eyimiridde ewantu tegeera nti oyogola bapasita ayazaala okwolesebwa okwo yandeba yasookamu zize ate nga tebakoma nakati bateekamu lwakuba tebakuba nduulu wangi tebakuba nduulu nolwekyo byetwogera tubyogere nga mpola ne social media tumugendeko mpola ye wa mulembe gwaffe bamukolakola ekyanoonya likes anoonya views okiwulidde amazima gali bwe gati omuntu ayina burden nga burden emuliko tosobola kuddayo kumubulira nti ate nga burden ya Mukama ayina burden okutuukiriza okukolesebwa n'okuyitibwa Mukama kwamuwadde tosobola mugamba nti money can stand in his way nkugambye ne bw'aba ayina zize aziteekayo zigende zikola ebintu bya Mukama kubanga enjiri eri ku level ng'ekuteesaayo bulamu ona akugambye ataluddemu olusome bano bawulire nti omuntu anatuukiza okuyitibwa mindset kijaba nayo luddemu olusome olunyiriri luno tuli mu bikola batume essula 20 olunyirwa 24 naye obulamu bwange sibulowooza nga kintu nga bwa muwendo ate la sibutwala nga bwa muwendo mungi nnyo gyendi ndyoke ntuukiriza olugendo lwange n'okuweereza kwe naweebwa Mukama waffe Yesu okutegeerezanga ddala enjiri ey'ekisa kya Katonda. That is how fight goes. So njagala mbufunzo gamba abantu baffe mukuliseganga tugenda okuva ku topic. Njagala ogamba abantu nti bwoba onookolera Mukama ng'onooweereza Mukama eno mindset gy'oteeka okuba nayo. Amina. Nothing. If life is not varied, then what's money? Tetugenda kuweereza Mukama nga ate sente zaffe enkulu nnyo gye tuli era nga ne bagamba nti ziweeyo zigende zibuulira enjiri waayo sente ate owulira nga abakuvumye owulira nga za kitalo nnyo. Mukulu Segawa njagala okwongera okubuulira abantu baffe abatuwuliriza nti it's very unfortunate naye nga ate kyekituufu. We have accumulated wealth, we have built the buildings tukoze ebintu binnyo era everybody is trying so hard to become rich, which is not a bad thing. Era tukubiriza abantu bakole batya bakole bagaggawale naye nakino buli muntu ali eri ampulira takyerabira ekyobugagga kyokka kyogenda nakyo bw'olituuka mu maaso ga Mukama bye bintu byewakolera Mukama ekyobugagga kyokka olaba gano gonna agazimbe agazimbiddwa mu Kampala na Kinemo ebyo bikugasa ng'okyali wano naye ate njagala ojjukire nti waliwo ate olunaku lw'ogenda ng'oflyinga bw'oti ogenda mu bbanga obirengera engeri gy'obirese ku nsi nga tewali yadde okuzimbe gw'ogenze nagwo biryoke bisigale wano ng'ababikayanira batandise dde okwetema amajambiya nze gwe yagamba ekitwala nze gwe yasekera nze nasembayo okwogera naye nze mbadde ebikutawanyiza okuteekawo bali nga baagala kutwala bantu nti balekerawo biteekawo naye Yesu yawa amagezi bw'ati yagamba nti temweterekeranga bugagga ku nsi ababbiko babbira n'ennyenje kwe zibyonoonera n'emmese kwe zibiriira n'obutalavu we bubikwatira naye mweterekerenga obugagga mu ggulu. Kitegeeza omuntu osobola okutereka obugagga mu ggulu, osobola okuba omugagga mu ggulu. Babuterekayo batya? Babuterekayo ng'owagira mirimo gya Katonda. Buli ssente z'owaddeyo ziwagira omulimo gwa Katonda oterese mu banka ey'omu ggulu era gw'ojja kutuuka nga toli mwavu nga ku akawunti olina ky'olabako wabula
engeri gyogenda okubanga okirabako ogenda kulaba engeri Katonda gyakusasuddemu ogenda kulaba eggulu engeri gyeri kuyisiza bana bawoza manya ate manya eggulu tetuligula na sente tulokoka bulokosi manya ate tulina kulokoka kokka nedda sebo nedda nnyabo Yesu yatuwa amagezi tweterekere ngo obugagga ne mu ggulu babuterekayo batya babutereka ngo wagira mirimo gya Katonda ensimbi ziteeke mu kalina teeka muzimba molo tuwali aganye gizimbe zimba amasomero naye fisaayo obudde wagire n'enjiri kubanga naawe enjiri yakulokola naawe enjiri waliwo yagiteeka mu sente waliwo yateeka sente mu njiri yakuviirako okulokoka nze ntera okulya bannayuganda bangi baŋŋamba nze golaba wali okyabulira ku rediyo ng'oli ku super wali olibulira owulira ng'olimanya ku kingdom okwo kwe nalokokera which is a good thing era buno bugalo bubwo naye njagala otegeere nti gwe kuwolo wakola kyakulokoka bwe wawulira enjiri ku rediyo naye waliwo abaali bataddemu sente enjiri okutuukako enjiri okusobola okutuukako waliwo abateeka mu olwali otwogera batulabira ku KTV kyangu nnyo okulowooza ntambi eyo ya free to air eyo tebaatugamba nti ya free to air firinga ekutuukako wali mu makaago ebeera ya free naye amazima gali nti waliwo akoze eki abagitaddemu sente okusobola okusigala ku mpewo esobola okutuukako ewaka wakiwulyako nga nagamba nti buli mwezi okubezaawo TV eno ku mpewo tulina okusasula obukadde obuwera 6 buli mwezi neyo radio abantu ko batuulira kaakati tewabangayo kyabwerere there is nothing for free gwekyo ne bwobanga okifunye bufunyi tegera nti waliwo ekisasulidde kati njagala okukubiriza buli muntu kuffe ogenda okuva ku nsi kuno ng'olina kyokoze ng'olina kyokoledde Mukama okuyita mu ssente zo toyita mbisi Katonda takusubiramu kusinza businza kokka n'okutendereza n'okusaba n'ogenze laba ne mu church nze mbaayo nze ne mu church nsaba nze mbuuza obaayo n'okola ki Katonda wali omukoledde ki olina opportunity olwaliro gwe omugagga naawe atali mugagga nnyo naye nga byenjogero bitegedde you have an opportunity okusiga ensigo yo mu njiri y'essalaamu kuba enjiri tetulina makungula tetulina sente ze tujjayo tutekayo butesi tutekayo butesi tujjayo myoyo tujjayo ki myoyo tujjayo myoyo tujjade kyogamba tugenda gamba bali abakalokoka ndi bane mutudize sente za babitegedde babimanyi kati wamagwa mpulira gwo bimanyi oba oli luwero oba oli bombo oba oli luddawa naye ng'owagira enjiri oli muyiri oli kingdom minded teeka ensimbi zo mu lukuŋŋaana lwawa olw'essalaamu n'abali ebweru abali abroad uno mukisa gutujjidde omulabirizi mukisa koze naawe ali ebweru nga byenjogedde obitegedde nti wali kibayita okuterekawa mu ggulu ebyano ku nsi tutereke naye yawuzaamu olubajja oterekeko naye mu ggulu kubanga ekyewunyisa kye kino akawunti z'oku nsi zigenda ku disappointinga nnyo bw'olirengera nemu nga togenze nayo bw'olirengera property yonna gy'olese wano nga twali kyotutte bw'olirengera ebintu byadde bikutawaanya nga bikutwalira obudde bungi nga tolina kyotutte ekintu kyokka ky'olizuukuka amaaso n'olabako byebyo bye wakola mu Mukama waffe zezo ensigo ze wasiga mu church byenjiri gye wawagira gye baali batwala ejini kikole Katonda agenda kuwanya omukisa mukoloka nga tugenda kivaako nkusaba oba mpeere ennamba ya mobile money abantu bateekeko sente kubanga zo tuzeetaagira ddala ebyaddala yesebo ebyaddala kubanga era nze oluvaano mu service nziruka kutuukayo kakasanga buli kintu kiri tayari ensawo eno tulina ate ekika kya tractor ng'ogyeko tractor 5 ze twakapangisa 3 ng'ogyeko esatu zwakapa ate waliwo ekika kya tractor 2 ze batugambye okuteekayo ezisobola okutereza kubanga ewantu bwabanga nga mazzi mangi ettaka nga lirimu amazzi mangi ono inginiya si buli eyinza okwonoona oba onoonya ate era kisinga obungi kyezasoose otukola naye katugezaako okulaba nga lutandika lwaleero oli ne waganda esene njazibaweere kitegeeza boba bawa mwangi baweere ddala ne WhatsApp n'agamba nti anze sente zange ziri mu banka enkya nja bawayo akakadde oba nja bawayo obubiri oba obusatu oba n'obutaano bugabika ne bwe ziba miliyoni 10 omuntu aziwaayo mu njiri gwate Yesu twagambye yawaayo bulamu bwe gwate balomo ne Basulemaani betusomako mu Bayibuli yawa Mukama ente 10 Sulemaani n'ayagala Mukama kaki okyogedde Sulemaani oyo si bassekabaka ekisooka essuula 3 n'olunyiriro olwokusatu bassekabaka ekisooka 3 Sulemaani n'ayagala Mukama bwe yagala Mukama ekiddako okuba kuwaayo bwe yagala Mukama tewali nakaka kuwaayo kubanga kye bayita love is always
love is always followed by giving. By giving. Sibe kiba? Ewabera okwagala. When you love, you give. Ewabera okwagala. Okugaba kuba inevitable. Tekweganika. Kujja buzi. Kwekola kokka kubeera automatic. Yes, olabye olinyiri. Suleiman nakola ate. Bassekabaka ekisooka 3 olunyiri lwakusatu. Nga Ssegawa wategeka mobile money ziba bagenda okusindikako sente tugende mu njiri essalaamu olwaleero. Olunyiri lugambye Bassekabaka ekisooka 3 Sulemaani n'ayagala Mukama n'atambulira mu mateeka ga Dawudi kitaawe kyokka yaweerangayo saddaaka era yayokeranga obubaani ku bifo ebigulumivu. Olwokuna awo kabaka n'agenda e Gibyoni okuweerayo saddaaka kubanga ekyo kye kyali ekifo ekigulumivu ekikulu. Sulemaani n'aweerayo ku kyoto saddaaka ezookebwa 1,000. Ente 1,000. Abantu babulira amazima n'asala ente 1,000 n'aziteeka ku kyoto kya Mukama. Kati gwe n'oba olowooza nti emiliyoni erwaza omuntu omusujja. Gwe olowooza nti bw'owaayo miliyoni 10 ensi egenda kubwatuka nti eggulu ligenda kweyuzaamu. Ono yawaayo ente 1,000. Mugambye wali Katonda yali alabyeko kuba giva, yalabyeko kuba muwa. Wangi yali gwengo oli mukookonya Mukama n'omutwalo, okookonya Mukama n'olukumi. Bw'okwata omutwalo mu ngalo bw'onoonya change. Bannange oba change mugyewa njagala kuwaako Mukama 2,000. Gwengo okyali ku ebyo. Ate ye Katonda mu rekodi ye ayinayo bano ba Sulemaani ayakera ku makya n'amuwa ente 1,000. Omanyi ssene mmeka eziri mu nte 1,000? Kale noonya ssene ente egula mmeka? Ente olwaleero ku market y'olwaleero ente egula mmeka? Miliyoni nga 2. Miliyoni 3 2 kati bwe ziba ente 10. Ente 10 miliyoni 10. Miliyoni 4. Ente 10 miliyoni. Tobita budde ogamba? Miliyoni 4. Ente 10 mmeka? Miliyoni 4. Kati ate ente 10. Ente 10 miliyoni 4. Kati ate ente 10 obuwumbi 4. Musajja omu yabukwata bwati. 4 biliyoni. Yakwata mu baasa. Yakwata 4 billion mbasa nagamba ezo nziwadde Mukama. Ente 10 ez'ebiseera ebyate. Wangi? Ente 10 ez'ebiseera. Kitegeeza Sulemaani yakwata baasa ya buwumbi 10. Naye manyi ekyamuviiramu abantu abamu batandise okusomesa ebyobusiru ng'okuwaayo okwo n'obulokozi bwo mbu tebiina makulu, tebiina njawulo, manya tebiina webikwataganira, Katonda tali interested na byowaayo. Social media yalina gasiya mungi agenda okgendako. Abantu balinga baliko emmandwa wakati badiscouraging abantu okuwaayo. Mubulokole bwo tebukwatagana okuwaayo, okuwaayo kwo tekwatagana butuukirivu bwo, okuwaayo kwo Katonda si kweyeetaaga, Katonda teyeetaaga ssente zo. Kale Sulemaani bwe yawaayo ente 1,000 Katonda yasirika nedda. Ekiddako kigamba kiti olwokutaano lugamba lutya? Mukama n'alabikira Sulemaani e Gibyoni mu kirooto ekiro n'amugamba Katonda n'ayogera nti saba kyembankuwa. Kati nze mbooza ebyo ababisoma bano ba socialist ba social media n'ebyo babiraba ababulira kati enjiri Katembo yatandise ku social media gattako neze muyita politics those controversy kyobula sibamalako bodde oyo politics kubanga ate bamala ne beekyusa bandi politics ababasooka byogera si byeboogera olwaleero ebamma bakyusa ababasooka byogera si byeboogera bagadde okuwaayo byebavumanga ate kati bibakola wangi kakati omanyi eggwanga lino lyajjula obubadi ensi kati etambulira ku bubadi omulembe gwe tulimu gwa bubadi okola otya okulowoozesa abantu nti olabika gwe mutuufu gwoliko okola otya yogera ye oli yagamba waliwo edda yakola statement yagamba nti buli lwogamba nti mbwa yalumya omuntu tewali akuwa attention bw'oba yagala amawulire gatunde yogera ekiri negative yogera ekitamanyiddwa ekitali kya bulijjo gwe gamba nti omuntu yalumya embwa ago bajja gatunda gaggwewo. Omulala yakugamba nti bw'oba oyise mu owino ne watabaawo akumanya nti oyiseewo n'oyita mu owino omulundi ogusooka n'ogwokubiri nga tewali akutegedde nti oyiseewo kitegeeza you are that non-important. Tewali naategedde kuba toli important. Bwe baba balaba ba VIP toliimu kati tewali akuwadde attention, tewali na kamera. Mbu naye bw'oba oyagala wulira mbw'oba olabye nga oyiseewo mu mirembe tebakutegedde mbu kati ddamu oyitemu ng'ogenda oyingire mu kaabuyonjo y'omwowino jjamu empale
ne saati osigale ngo libwere oya obikube mu kaveera okwata akaveera ko yitemu olebo tufuke serebe olebo tufuke sijja kuyita nga buli muntu ajja kujja akakamera gende katonda wange ai mukama katonda bannange bajja kuleka bye bakola ekyo Bishop kyogedde mu mulembe guno ogwa TikTok omulembe gwa social media ekyo nibo temenya kati abantu bakimanyi ndi bobona otegereka nti wooli onofuna views enyingi oyina goyinga controversy ebitaliyo ebikapchalinga mango emitima gy'abantu bakutekako attention y'abantu gwegendo n'ebintu ebitegerekeka ebyamagezi tebyajja kulaba era abantu bategeera nti ne kati ebintu kati ebyoyo bya busirusiru barandika ku views kulaba alimu 40k bikibwe bityo kuba kaki ekiriwo obategeera nti oli mu kuŋŋaanya balabi oli mu kuŋŋaanya audience naye ati challenge ate weebeera nti kyoyogere ekyo kiri sustainable osobola ekyogero lwayo nokiddamu enkyana luli osobola ekyogera emyezi 6 osobola ekyogerera omwaka oba ogenda kweyisanga musawo muganda kuba omusawo muganda ye bw'aba ayagala ogenda ewuwe akugamba nti ekyo ekizibu tugenda kikolako leeta amagi 2 gokka oba oli abasawo abaganda bakola marketing agamba leeta amagi ameka 2 gokka zegendeetaaga ne siringi 2,000 gokka tukikoleko kati gwe n'atabadde wagenda ogenda bw'owulira amagi 2 nokati omusajja ate mulungi nnyo asinga ab'emulago babbi nnyo bansaba obukadde 4 okunnongoosa omusajja agambye ntwala amagi ameka kwayagala okutandikira kaakati weerabidde nti ekyo bakiyita kiggula luggi amagi 2 g'okutte wangi ddamu okwate ekkalaamu nga wayise emyezi 6 otegereze yakakubbako kubanga olumala okutwala ya amagi 2 ng'ogateekali nga kkebera bwati anti watuuse naye yabadde ayagala ojje yabadde kiri eri yabadde catchword eri yabadde marketing anoonya oyingira otya bw'amala akubalule ojjira ku magi ameka 2 golaba omusajja wa layisi naye maama nnyabo wamala bwati okukebera n'alyoka abuuza nti naye onani gwendaba akwesimbyemu wali wano gwendaba nga muwanvu nnyo muwanvu mumpi muddugavu mweru naye nga ndaba akutte ejjambiya ani ono omuntu omuwanvu mu kika kyewammwe naye takutandise olaba nange segawa mu bwasegawa bwange naye abasajja abawanvu bwamala kati ali bwamala omanyi concept y'abannabbi ab'obulimba era efaanagana neyabasamize kati bwamala ng'alyoka agamba nti naye nga nde bwesigaze ewiiki emu okufa kubanga onaakuli bubi nnyo ne accident gye bakuteze ino ekutta lwakutaano luno era abosigala oleeta amagi 2 kisinzira byagizaako awo wangi kisinzira byakugamba oboogera bikola accident ino mu wiiki emu anti awo wagenda ogambira kino ekintu kibuuka oli yawaddeyo saddaaka agenda kutta mu bbanga lyakulya obubbi awaddeyo saddaaka yataddeyo saddaaka kino kivuunuka ogenda kuleeta omwana wo omuto gwe tugenda okusalako omutwe omwana wo omuto asembayo obuto gwe tugenda okusalako omutwe omusaayi ogunywe wakiri gweosigaleyo ku lwa famire gaba gasusa amagi 2 n'ennusu 2 ago wangi gaba gasusa amagi 2 ago anti kakati omwana omuleeta kusaameka naye osokuwayo omwana wo anti kakati bwolaba tomuweeyo nga gamba naye mpozi gye tusobola okukola bajjajja kye bayinza okukkiriza singa olina omwana ofuna omwana yenna ali mu myaka gy'omwana oyo tusobola okwegayirira bajjajja ne batwalamu oyo jjukira tottanga ku muntu onoonya n'egyogenda okujja omwana tolabayo okimanyi nti bwe bakukwata kaba kaweddemu bajja kusiba eruzira n'obugere babusibe ate bagambye ofa mu wiiki eno bagambye ofa wiiki eno bagambye leeta owuwo kati olina okusala amagezi leeta owuwo kigeze kati omusajja agamba nti funa wojja omwana ali mu myaka gy'oyo owuwo tumuweeyo bajjajja tujja begayirira naye oleetereko n'akagoye oleetere akagoye k'omwana wo ketugenda omwambaza afaanane ng'owuwo onaafe mu kifo ky'omwana we nakyo kyekino ogenda nga kigeze nogandi mukama katonda neereeta wano naye mmala ate bagambye ofa wiiki eno naye bwe wabadde ojja wagire ku magi 2 bwe yadde akola yagala kufuna bwe yabadde akola advertisement yalaze nti okuyingira kwangu nnyo naye abaswahili bagamba kuyingia rahisi lakini kutoka kati okutoka wali amazina kati otandika okutakula omutwe mwana wani gwogenda okukwata omuleete gwoleme kufa ku lokutaano kati awo wenyini ng'oli mu lujjawo tokooteredde wakwinanaga naye
bagundi bano balina omuntu gwe bayamba ennaku ezo gundi ono omugagga gw'omanyi ono w'omukibuga nti aha yeye alina ekizibu bwekiti emabega awo baali bamutwala balina ebintu bamuyita mu kooti baali bamuyita mu palamenti bamuyita naye ekintu kyali kimugezeeko naye era yalina kukola bw'atyo naye ekyomwana we kyamulema n'ekyokuleeta omwana nekimulema naye lubowa yamuyamba noba lubowa aliwa lugundi lubowa oli luddawa awo ayita lubowa muyaye munnowaawo ku ssabo we yatendeka kadeyideyi we lubowa oyo amanyi engeri gye yakolagana naye lubowa muyogeramu naye ndowooza alina obuzibu bulinga bwani bwagundi oli ayavaano ku wiiki ewedde ayagala mwana naye ayagala mwana ateeka okuba nga alina emyaka nga 7 yogeramu naye olabe yayamba gundi wano yamuyamba yakuwa mmeka ye nti yatuwa obukadde 15 yogera n'oyo lubowa agenda kusuddemu okyadde engulu okyadde andi options oyina 3 londako emu okuleeta owo yennyini oba gwe genda omukwata omuleete oba si ekyo walubowa gwakulaze block obukadde 15 yagenda akwata akaana akava kusomera akaleete naye nga ate ozirina eka ne bw'oba tozirina ng'olina ennyumba gy'osobola okusinga oba okutunda ate olaba ogenda kufa mu wiiki emu ogenda kufa oteeka obudoonya kaakati musajja agga nti okuwona ku ebyo ebisatu londako kimu naye nga kwokufa lwakutaano bw'otakikola oddayo n'otemya tosobola kutemya ku ebyo ebisatu olondako ki olina emmotoka gy'osobola okusinga kyalubowa gozi wakola eyakafiiremu ogamba lubowa nezitanga ku muntu simana gyava simaine bamukwata omwana abandi ngenda mukwata ndi muleete wano bwe bankwata naye ng'onoonya wejja milioni 10 ngozi wa lubowa agenda amunoonya nejjukira manda tonnamusasula koza ate ezo za saddaaka manda omulimu gwagenda okola gw'amaanyi tannakubulira zize naye nga bwewabadde ojja ekyakusikiriza ojje gabadde amagye ameka omusajja agenda wane waffe oleeta magye 2 gokka abantu bonna bagenda mu ssabo yeyoleke gye baliko bagendayo nga bitandika byangu bikaluba nga bamaze kutuukayo so kati social media oyo kati ye marketing bwate bamukola bennaku ate bishop oyi mutufu waliwo yaŋŋambye era kiri ku social media ate nga kibadde gundi nnyo era bamu ku bo abalina concept eyo evumirira bagundi bavunze abaddewo ennaku ezo balinga 2-3 balina enjogera eyaliwo kemabega ng'egamba nti Mukama bw'abanga yakuyita tasobola kuzimba kanisa ye lwaki oyo era abantu b'ogamba kati gabo tubula ekyenjiri bw'aba yakubulira bw'aba yakuyita Mukama akuwa ssente lwaki okoya abantu oyo abeera marketing naye kati ate waliwo yaŋŋambye nti amaloboozi gabadde gayita nnyo mbw ate kakati yagamba yakuyita mbw alina kyazimba kati n'ennamba y'essimu agigaba kati akizimba azijja mu nsawo ye agaba ennamba y'essimu kati bisokuwulira alina ndowooza gye yagenda olwa ku media zino oba ne batamuyisa bulungi kati agamba naffe tuzimba yaffe wama muleete ssente lwaki tazijja mu nsawo ye lwaki ezigizimba ennamba y'essimu kati agigaba lwaki ezigizimba tazijja mu nsawo ye katonda yamuyita azijje mu nsawo ye anti toteekwa kuyambibwako bantu kati bw'oyogedde ekyo nenzijukira toteekwa kuyambibwako bantu na buli lwosaba abantu sente obeera obatawaanya olina kukikola gwe kuba katonda gwe yayita kati lwaki tozijja mu nsawo ye n'okikola nolwekyo abantu baffe balina okwebeereramu bategeere nti kino ekibuga kirimu abakola marketing bangi those are strategies tetugenda bamalako n'ekirala challenge abasumba baffe kye balina okuyiga nti balekerawo okubeeza abantu mu kanisa nga babakubisa nduulu zokka babatuuze wansi babasomese ne bayibuli bw'oto basomese bayibuli wangi bajja kuwuliriza ebirala nabyo babitwale nga bikulu abamanyi bayibuli bo bamanya ali abikkula naga naye omulimu gwa katonda gwabeerawo ddi nga tewali bantu bagutaddemu ssente bibino ono byakatusomera bigamba Sulemaani n'aleeta ente 1000 ne bayibuli ejja kwongera ekugambe gundi we yakola ki Dawudi bwe yali azimba yeekaalu yagamba abantu baleete ebyobugagga byabwe bazimbe yeekaalu ne Musa bw'atyo bishop n'ekirala bishop
tuzze ku mulimu gwa Mukama gwenyini gwogamba nannyini mulimu Yesu Kristo mwennyini gwe tukubeera ffenna gwe twawulira ne tukkiriza ebyawandiikibwa bwe tuba tumugobera tumulaba nti naye mu lugendo lwe Bayibuli egamba yalina ensawo ng'ekwatibwa eriko n'omuwanika ekwatibwa Yuda n'abakazi abateekangamu ebintu abawangayo ebintu omulembe gwa Yesu naye yabeerawo ensawo ng'abantu baleeta ne bateeka mu nsawo Yuda n'awanika waliwo abaleeta ye kati ono gwe tuwulidde nga tugandi mweterekerenga temweterekeranga nnyo bintu ku nsi waliwo mweterekerenga obugagga mu ggulu ennyenje gye zitaliira bintu butalage gye butabikwatira yali ategeeza ki babiterekayo batya mu ggulu ndoza balinnya madaala ne babitwala ne babiwanikayo ate tugambe ekirala ndowooza challenge weeri kati ekibuga ekkanisa ya Kristo erina challenge ate nno challenge eno teri mu Uganda mukka njirabye n'emmawanga yonna gye ntambudde nti olwaliro kizibu nnyo okwawula preacher omwawula ku motivational speaker abantu babitabula kubanga abantu baffe bambi bali ignorant ate the line of difference is very thin very thin. It is very difficult okujja ng'olina biblical knowledge. Ifaanagana nnyo. Tosobola kwawula motivational speaking n'ojawula ne preaching. Tosobola. Naye ng'ate dynamics z'abiyi za njawulo wadde waliwo ebimalira bifaanaganamukko naye nga dynamics era ne source n'ababikola banjawulo. For you to be a preacher, kantandikire ku preacher, you can't do it when you're not walking right with God. That's number one. You can't do preaching. You can't do preaching unless you are walking right with God. You can't do preaching unless you are living a holy life. You can't do preaching unless you are deep in the word of the Lord. You can't do preaching unless you have a relationship with God. You can't do preaching. Yet, even though motivational speaking, they don't apply. Motivational speaker, when n'agamba ge bagambo baninde mu nzija kubabuulira naye kamalirize kino kyendiko kubanga ye motivational speaking tiyetaga kusooka kusaba tiyetaga mwoyo mutukuvu tiyetaga kusaba tiyetaga kulipeninga Katonda mwitaga genda ku Google n'okapityalinga bu powerful statement ababwogera egindi gundi yakoogera South Africa n'okateeka wali gundi yakoogera egindi the other motivational speakers bye bayogerera Kenya n'okola notice ate gyebiri olede ku online gyobikati bwoleta ibo statement bwonga mukaaga gwe n'obukuba abantu ensemba wegamba oli omwana ayogera okimanyi kati ate bishop kati abakuuliza era aba babeera ku mitimbagano kati nga bakuuliza ku TikTok batandise okufuna kati kyoyogera ekyo kyennyini nti abasajja abo bawuliriza tojja musanga donnaku n'olumu ng'alina Bayibuli mu ngalo abeera ne ka iPad ke oba aba nakasimu ke n'ayogera bw'aba akuyambye nnyo n'ajulizaako ku Katonda era omuli Katonda biki bwe bito naye nga tojja musaana agamba tusome bwe tuti ekitabo bwe kitesula bwe ti kakati tuli mu statement zayogera. We are in a church generation that is so vulnerable. First of all, church is ignorant. Tesomesebwanga Bible. That's why all the things are catching up with it and taking advantage of it. Kuba abantu basibalina munja ulegamba naye sebo twakakulira ngo yogera Bible eri wanga tetuyulira mukamwa ako. We don't hear the Bible. Tula statement zokka. Tulira statement. Okuba point ku point. Eri awandikibwa biri lutu. Naye bintu byo byalayininga otya ne Bible byalayininga tuwulire. Kigambo kya Katonda kibacking. Kigambo kya Katonda leka kibibacking. Oba okumukyalanga nuga naye bobanga tunavumirira nnyo kuwaayo. Kakati bano baSulemani betusomyeko abawa Mukama ente 10 lwaki Mukama teyabagani muzizeeyo sizaagala lwaki ate Mukama yasanyuka busanyusi lwaki ate Katonda asanyuka busanyusi so nga ate mugagga nnyo naye lwaki atasanyuka busanyusi n'avaayo n'agamba Mukama n'ajja ewa Sulemani n'amugamba saba kyemba nkuwa na Sulemani amaze kuwaayo. Would anyone even give any gift na impressinga Katonda ku bugagga bw'alina niye kyewunyisa God did. He was very impressed n'agamba saba kyoyagala kolere yogera kyoyagala nkolere musajja gonda z'omutima wakiwulidde sebo tosobola bukristaayo bwawukanya na kugaba okuva ku Genesis mpaka ku Revelation tosobola kwawukanya na bukristaayo na kuwaayo kubanga okuwaayo okunsonyiwako mulumba musumba okuwaayo
tekugaggawaza Katonda fenna tukimanyi ye mugagga nnyo naye okuwaayo is an expression of love and commitment to God. Okay. Obange byonna bitegeera kankome wano ku nsi wootegeerera wosinga okutegeerera olaba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda toyinayo kirabo kyosobola muwa n'agenda ng'atendereza nnyo nti omuwonyeza bade bagenda musiba lwaleero. Toyina kirabo kyosobola kubonaga nti omwana oli atulokodde banna. Toyina ttaka lyogenda muwa n'ogenda Ssaabasajja zina kuba engalo zine kubanga nkuwadde ettaka yina nnyini ettaka mu Buganda. Si bwe kibeera? There is no gift gy'osobola okuwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda noba nga alina okufukamira akwebaze. Kyova olyanga babireeta Abaganda bagamba kyovula Abaganda babireeta obimu abamuleetera amakula bamusaba bamwegayirira asiime abikkirize kuba bakimanyi already is very rich. Kitaawe yamulekera buli kantu konna. Ettaka erimu tamanyi na gye liri n'abalisulako tabamanyi. Obadde ekyo kimanyi Ssaabasajja tamanyi basula ku ttaka kati olinayo omugagga gw'omanyi ali bw'atyo. Gwolinayo omugagga gw'omanyi omulala wano ali bw'atyo nga ayina ettaka n'abalisulako tabamanyi gye bali nga n'ettaka litannamanya we liyita. Gwolinayo gw'omanyi therefore is very rich. Kitegeeza toyina kyosobola muwa noba nga mu kumuwaako wataasiza mutaasi. You only give to a king to honor. Kumuwa kitiibwa. Yes. Era bwe kituuka ku ekyo era babyagala era singa Ssaabasajja gwe tugambye ndi mugagga obwenkaniddeawo singa jjana abakyalira e Masaka wangi ne mumukyaza ku mukolawo mu kisaawe n'avaawo nga tewali bamuwadde kirabo ayinza n'okuvaawo nga ali offended. Because that's an insult. In fact, si Kabaka yekka ne President wa Uganda. President wa Uganda najja n'abakyalira nga yazze kubakyalira. Gwomanyi lwaki abantu baleeta ebirabo ne baleeta ente zaabwe ne bazimuwa ne baleeta amatooke gaabwe ne bagamuwa ne baleeta nannyini nte olowooza ente zokka zaalina ekisozi ne lwakitula naawala naye ate bamuleetera ente n'omulaba ng'omugyemu simayiro n'omulaba ng'asimayirinzeeko. Why? You are not yet alaba nti oleese kya bugagga alaba hona gy'oleese omusizaamu ekitiibwa ekirabo eri omuntu omunene omukukunavu Kabaka nga naye Katonda olwokuba naye Kabaka tumutwaliremu Katonda kyomuleetera kimusanyusa busanyusa kubanga alabye oyisemu ekyo omuwa ekitiibwa. Haleluya. In fact ebintu ebiweebwa abo abantu abanene ne wakati bamanyi gye biri nimakaga bitibituuka bwe byatuseta jjukira ndi wakimuwa naye wakuba yali ayagala kitiibwa kyawali mu kisaawe wali ku kamera ekitiibwa tebwe yatuusa ab'egindi bwe yatuusa egindi bamwagadde era abaddu be babitwala abambo babitwala abaddu be abaki babigabana gojja kuleeta essaati ajja kufuna omwana gwagigabirawo bw'oleeta ettooke naye tali kulaga wano nga wanaasiima nakwatako ne mu ngalo n'asanyuka nnyo. Now that is God. Tolinayo kyomuwana oga nti omubairinze out naye ate byetumuwa bimuyimpressinga kubanga ye kyatwetagako ekyobugagga kyokka kyatwagala kuba kiyita honor. And you can only honor wangi with the gift. You can't honor with the words. You can't honor with the lips, mere words, empty words. So honor Kabaka gyakirabamu Katonda byonna byetumuwa bimuwa buwi honor. Amina. Bwamala nabikasukira abaweereza be bakigana ndi kale genda okole crusade egindi era nga Kabaka bwe yalikoze emmoroka ezimutambulyako ndooza yasembe okuŋŋaanya amakula yali Masaka. Waliwo yagenda e Masaka ne bakuŋŋaanya amakula ente amatooke baleeta enkoko baleeta biki byonna naye nga kwe byonna baleesa alina kyatalina ewuwe tewali era olumala emmoroka ziba zimugiddeko ez'abasajja be ataddemu eno bwe bituuka ataddemu enkoko essatu naye kyolina okutegeera abaabiwaddeyo baleese ebintu bibiri baleese ebintu nga bikukunaddeko hona baleese ebintu nga bisabikiddwa hona kyekyabadde ekisabika kati yatutteko hona ebintu n'abigaba hona tagigabana njagala ojjukire ne Katonda yakugamba sigabana kitiibwa kyange siri kiwa mulala era bw'aba akuŋŋaanya kitiibwa kyayagala ajjako ekitiibwa era kyovula bwemuleetera akaweebwayo akatamuwa hona genda okebere mu kitabo kya Malaki akaweebwayo ak'engerigeri akabuzi akakundugga akatooke akakundugga akabuzi akepamidde nga kalwala wangi bwaleetanga enzibe y'amaaso bwaleetanga emigaati egyononese genda osome Malaki emu va ku lw'omukaaga okkiriraawo ojja kulaba oluyombo olwaddala ojja kulaba oluyombo olwaddala nga Katonda ayombera omuwa ebintu ebitaliiko hona
kuba ebintu si ayagala hona kati mulinga abuuza gwe mukundetera embuzi ezibe y'amaaso ontaddemu ekitiibwa kale owulira gw'olaba ompadde hona mukundetera akatooke akakundugga kemwatemye mu nsiko ak'ebiwaggwa ebisatu gw'olaba ompadde hona. Am I that desperate? Because all what I need from this thing is honor. But have I been honored? Yatuuka okuyomba n'agamba kale ekyo kyompadde genda okitonera akutwala. Funa oba LC1 akulembera oba LC2 oba 3 oba mayor oba president womwe genda kyobamuwa akubuuza negoloza bonokimuwa n'asanyukira amaaso go kuba ye kati ekimuyombya sirwa kuba tabirina wabula bw'abitunuulidde tebiriiko hona. Nolwekyo buli kituwaayo kiteekwa okuba nga Katonda kimuhonalinga. Era nga ne elementi ya saddaaka mweri muli mu mutima gwo ng'olabira ddala nga ddala osacrifice nze for God. I think that's the most important thing. Katonda kyatwetaagako. Nolwekyo njagala gamba gwampuliriza togeza n'obuzaabuzibwa bannakampala abagezi b'e Kampala abagezi b'e Kampala ne bakujja ku kuwaayo bali ku social media bali ku marketing bamanyi nti yengeri gy'okikolamu olina okunoonya naye fe abamu abaakula nga tugulako mu katale fe abaagulako mu katale weegenderezanga nnyo ng'ogenze mu katale bw'olabanga engege ennene nga bagira mulalayisi ate entono nga bagiseeramukko. Wali ogezeko mu katale? Yes, Bishop. Wagulako mu katale? Nagulako mu katale. Weegenderezanga nnyo. Cheap things are always very expensive. Okay. Buli kyalayisi kiba kya bbeeyi nnyo. Nze lumu nagigulako. Engege. Ennamwe baali bayimba engege ennamu naye nga ate yo medium size. Wangi ng'oli agimba mitwalo 2. Biseera byadda. Naye nga waliwo ennene bweti kibaati nga bagamba eno ya mutwalo bano abaana b'e Kampala bazibu. Bw'oyagala ennyo layisi ate okinnyonnyoka nga ngula ya mutwalo Katonda ngaayi Mukama Katonda gituuse ewaka yawunya ennyumba yonna. In fact yasookera kuwunyirana mu taxi mwe nali. Mu taxi bwe nali nkyalinnya taxi. Mu taxi mwe yasooka okuwunyira. Abantu ne babuuza ntudde nno mabega ne babuuza bannanga ani ayina ekiwunya muno nga gw'otudde n'engege eyo. Nange netandiko kiwulira nga leero luno kati bagamba nze mwennyini ani ayina ekiwunya bane mu mmotoka mulimu ayina ekiwunya kati bwe natuuka wenviiramu nenfuluma n'ekiwunya kyange olinaga nti oyalabika yabadde nakyo ogituuse waka nga eyongedde kutabuka bagifumba twekaze omanyi n'obwavu nabo bubi nnyo bagifumba nga ziza gisuula muganda nga gye tuyinawo twagisuula nga tugamba naye tujja girya ku mpaka bagifumba nefuuka obuugi mu sefulya oba kubuuta tujja buuta naye nga bubuutayo tewali aganye kubanga abantu twagala nnyo ebintu by'okusindiikiriza mufundikira mugiridde kati embuto ne zigguta kusanga 6 awo n'owulira bw'oyingira kabuyonjo buli dakiika 3 ng'oyingira abaana bonna ne balwala kati engege gye yabadde yalayisa ate olwo nefuuka ya bbeeyi nnyo oba kati ate mulina okugula eddagala ate mwejjanja famire yonna wagirwaziza abantu bajja kwerabira bawe enamba y'essimu baweeyo ku lwa crusade neegera mu maaso emikono gyaffe abalungi kkiriza nkusomera enamba y'essimu eno abali ku KTV mwe bagibatereyo mugirabe abali ku Facebook live n'awalala wonna ku mikutu gyaffe migatta bantu namwe bagibatereyo mpozi abali ku 93 Kingdom FM mwe kubanga muntu yabuulizi kambere nga ngibasomera eri noti 7 8 12 11 noti 7 8 12 11 Airtel eri noti 7 5 9 5 noti 7 5 5 zibate ze ziri awe zitambula gonkwano gango mulungi waayo kulwa kusenge wa radio na yaziwulidde wa radio bagatireko nakino ndi buli awayo sente zagateka ekigamba Salama Crusade ekuba namba ze zimwe ezo mutero ziwaayo olwa project zenjawulo kati olwokubanga tetwandyagadde abali mu accounts bibatabukeko bazino ate baweereza zaaki bakiteekereko ddala Salama Crusade. Bwoba tomanyi kuwandika Crusade oba kiwandika mu Luganda simu tejja kigaana oba wandika lukuŋŋaana Salama kiri mu Luganda lukuŋŋaana kiri mu Luganda ng'oteekawo mu linnya lya Mukama Yesu kijja kuba kituuse
twaga kuva ku mpewo Bishop wenda kyo sola okugatta katono nnyo ku tumalirize omusumba Moses Mulumba. Yes sir. Jalwabudde kushibula ddala abalungi emikwano gyaffe abadde batulaba ku KTV ate n'abadde batuwuliza ku Kingdom FM mwebale nnyo mwebale ddala okutwagala nga buli tumanyire ddala nti nate oweereddwa omukisa mu programu eno eŋŋanzi weddemu ku Sande. Tosubwa mukisa guno mukadde waffe gwatuleetedde okubeera nti tusiga ensigo zaffe mu crusade yonna gy'oli sindika ensimbi zo omulimu gwa Mukama gukolebwe kubanga teri muntu ainvestinga mu mirimu gya Katonda ate n'aviiramu awo. Tukkiriza God is going to bless you because buli investinga you'll most definitely harvest. Mukama bwennyo omukisa tubagaliza Sande ennungi ate era tusinkaneyo mu crusade wali Salama Munyonyo mu kifo ekiyitibwa Kazinga gye tugenda okubeera wiiki eno yonna abaweereza ba Mukama mwenna temusubwa tubeereyo n'abalokokedda ffenna tubeereyo kubanga tejjukira nti enkya nga 23 conference ate lwetandika saawa z'okumakya paka saa 6 so yonna ojja kubeera ng'owe mukisa ate bw'oba ojja jangu n'emikwano gy'abatali balokole kubanga eno crusade ya njiri twagala abantu balokole bane Mukama abonnyo omukisa ogw'amaanyi mwebala okutwagala Mukama aba omukisa mbadde Pastor Moses Mulumba. Mulabirizi tusiibule mwebale nnyo okuba nti mubaddeyo eyo nga mutuwulira ng'omukulu bw'agenda obudde butuweddeko era wetukomye awo mbadde Daudi Kiganda banaffe ab'ebyalo bino wammanga tubalinze mu crusade olwaliro twagambye kegwake ketonye bino ebyalo wammanga temusubwa crusade eno. Of course crusade egenda kubeera we bayita mu Kazinga Unula Grounds, ekyo kiri ku border ya Salama ne Masajja. Kiregeze okutuukayo amangu oyitira ku luguudo bw'obanga ovudde ku luno lwe bayita Salama Road lugenda ekiruddu mu ddwaliro kati gw'oviirako ate ku stage bayita stage ya Lwasa nokkirira ku ky'Emasajja naye ng'okkiridde ku stage ujjukira olw'Emasajja lulina ebiguudo kati ebiwerawerako ebigendayo ne luno lwetwogerako kino kyetwogerako kyekimu ku biguudo ebiri official ate ebikadde in fact kyandibanga bw'oba ova ku lwa Salama ndoza kyekimu ku biyitamu emmotoka ogenda Emasajja okitabanga kyekyokka naye kale kyekiri official kyekiruddewo ennyo kyekiri historical stage ye Salama awo olukkirira bwoti okkirirako less than 1 kilometer obeera watandisidde okulaba ku mukono ogwa kkono oba watandisidde okulaba crusade ground olusala omugga gwe bayita Mayanja bwoti n'ogusala oluba bwoti okusala omugga ne bwoba oli mu gusala by the way tekigaana kutunula ku konowo olengera ekiri awo ojja kulaba nga crusade awo egenda okubeera ne conference okumala ennaku enzingu 8 crusade ennaku 8 conference ennaku 7 luddawa awo mu kifo kyekimu conference ku makya ssaawa 2 eggwa ku ssaawa ya 6 n'ekitundu ate yo crusade ejja kubangawo kawungeezi etandika ssaawa 10 neggwa ku ssaawa 1 n'ekitundu eyakawungeezi mu kifo ekyo wetwogedde okiwulidde mukwano kati mu ebyalo bino wammanga crusade ate okusinga mwe ejiridde mmwe wadde nammwe abalamu n'abali ewala muli bademe naye mmwe abatateekwa kubulayo be babeera Emasajja ababeera Salama ababeera Kiruddu Buziga ababeera Ekyamula ababeera Kyamula mwogedde ekyalo kibayita Nkere wali kibayita Wakuleekaana wali abeera Wakuleekaana waliwo ekyalo kibayitaani sinatuukayo wali kibayita Luwafu waliwo ekyalo kibayita Luwafu ndowooza biwulire byonna byalo biri awo waliwo ate ekyalo kibayita Wamuswangali omukulu nowabadde agamba waliwo neri waggulu gye bayita mu Kizungu bwe tukwata ate enaŋŋanda nammwe abaawo mwenna bayita abali ku lw'enaŋŋanda nammwe musobola okujja mu crusade eno kubanga era eri mu eriya yammwe kakati ate saidi eri bw'oba oyise eri kale katweyongere wali tuyitewo abali Kiruddu Buziga Kirudde wali eddwaliro awo nawona tubasubira okujja mu crusade eno abali Emunyonyo abali erudda lwawali Mulungu ku nnyanja mwenna musuubirwa kati bwe tudda ku lw'ebusaabala abali ku luguudo lwe bayita olw'ebusaabala olwo ndabako bwa Lubungi ndabako Kanaaba ndabako Kabuuma Kibiri Gangu Masajja Masomero Ndejje mwenna musobola okujja Namasuba Kikajjo Lubugumo Masajja adi ku Tamadda
ebyo nabine byali biri ku crusade eno yajiridde mmwe era mmwe betunuulidde era mmwe betwasabye mu maaso ga Mukama nammwe abave wala muli baddembe okujja naye nga bano abaawo be batunuuliddwa ennyo byali ebyo byenjogeddeko. Omukama abanjagalire abampeera omukisa mwebale kubanga mutuwuliriza. Omukulu Kagwa Ssega wagenda bongera mobile money number oteekeko ensigo yo enjiri ya Mukama egende ekola etya egende. Daudi Kiganda gegaga mwebale kubanga mumpuliriza ate era mweraba. Amin. Namba njikuddamu noti 778 12 11 noti 778 12 11 noti 759 51 64 noti 759 51 64 mbasibudde mubere bulungi era mweraba.